Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'e Nabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo. Nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero, kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange, n'olunaku olwaleero nsaba nkutuseeko olugero luno, era nga olugero lw'olunaku olwaleero lugamba nti olukuba waliiso lulekera wannyindo kufeesa. Munnange, eriiso bwe lirumizibwa nga n'ennyindo efeesa. Abantu abaawamu omu bw'afuna ekizibu ne munne alumirwa wamu naye. Olwo nno munnange lwe lubadde olugero lw'olunaku olwaleero. Nange kanzire e Nabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddingana ate mu kitundu ekinaddako ng'ate nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.